Webalire ddala Mutebi Sulaiman. Bwe tulengerayo bakkansala mu ggombolola y'e Lubaga abavudde mu mbeera ne bayiwa olukiiko lwa Kkanso ng'entabwe eva ku butya Sipiika Musa Mbazira gy'akutemu ensonga ezimu eza Kkanso eno. Kiddiridde Sipiika ono okugoba abamu ku bakkansala mu lukiiko luno oluvannyuma lw'okulemererwa okukkaanya ku nsonga za Naads mu divisioni eno ey'e Lubaga. Bakkansala mu ggombolola y'e Lubaga bakedde mu lutalo lwabwe okukuba ttooki mu nsonga ez'enjawulo ng'esinza okukwata omubabiro y'okugaba ebintu bya Naads mu ggombolola eno. Ebimu ku bintu ebigenda okugabwa mu nteekateeka eno mulimu enkoko, embizzi n'ebintu ebyeyambisibwa mu bulimi ebirala. Mu lutalo luno kkansala wa Swaibula alemereddwa okukkiriziganya ne Sipiika era ekidiidde. Sipiika kwe kulagira kkansala afulume mu lukiiko ekintu kkansala kyagaanye. He wants us to make a decision. First of all, I told you members, let us move with our SEC Act. Let us move with the standard rules of procedure. Excuse me, can you sit down? Can you sit down? This council has 95 members. Please, whatever else, can you move out? Wano kkanso ekyankalanye n'ekidiidde okuwansiganya misongovu n'okweyogerera amafuukuule. Embeera eno ewaliza Sipiika Mbazira okuyimiriza olukiiko oluba kkansala ne bafuluma nga beekyanga. Amu kwa kansala okuli Fatuma Muguluma boogedde ku mbeera ebadde mu kkanso. Balumiriza Sipiika okuyita waayo n'okukoma ng'asusse n'okwewa obuyinza obutali bubwe. Tetujja kuteesa mu kutiisibwa tuyisibwa, tulina eddembe. Nze ne munyonyola nti Sipiika olina kugayidinga si kuteesa, ye ayagala kuteesa, alina olulimi oluvvoola. Kola ebyo ebitugasa abantu bye baatutu mu kukola. Kubanga nze nagadda mu kkanso naye kkanso yandisusse n'okusuubula. Nesifaayo oba nziramu okugobwa ekikulu abantu abantuma ekyo kye baagala kye nkoze. Baali bakugobako naawe? Nze baali bangoba mu kkanso nakadde maze emyezi nga munaana siri mu kkanso. So nze sajja kufuna musaala, nze najja kuweereza bantu. Oba ngobwa nesifuna, nze nvuga bodaboda yange nkola ne nfuna ssente zaye kuba najja nina omulimu. Arasisi w'e Lubaga Anderson Bulola obuzibu abutadde ku bakulu abali mu nteekateeka eno okuva ku City Hall era n'alabula nga ye bw'atagenda kwetaba mu nteekateeka zijjudde emivuyo nga zino. Nze kennyininnyini oŋŋamba mbu nzijje nga bo ebintu bye simanyi. Ogamba gundi agenda funa nkoko simanyi nkoko mmeka. Gundi agenda funa mbizzi simanyi mbizzi mmeka. Tugenda gaba emmere y'embizzi n'enkoko n'ebisolo tetumanyi yenkana ki. Brenda Namale yakusakidde gule yino.